mwe baana mwe muli mutya banange engeri gye nneesunzeemu Ramadhani okuggwa omuntu awone okufumba shoruba banaye nkoyo okufumba shoruba shoruba kale bintami naye nga si y'ensonga endeese Abasiraamu bwe baakubye emiggo ejjo ekkololo mwabalabye Allah ansonyiwa okuseka I'm sorry for that naye bannange baabawutudde emiggo anti nga baagala emmere y'okusiibulukuka waliwo omuzeeyi gwe baalaze ng'alaga ekiwundu kye yenna baamunuubudde wano eno n'agamba olaba ye bankubye abalala tebafunye chansi kujja mu kamera kubalaba naye nga kikyennyo muzeeyi yatuwadde emmere kyokka tebaagala kugituwa batukubakubye emiggo bannange ebintu by'obwereere birisuula abantu kukabasa naye ho baabakubyemu ne tiya gas nga mwalabye bannange mugumire ezo gundi abantu abasaba waliwo abantu abagaba ebintu mu maka gaabwe nze kale we nalinga e Uganda nasiibululanga abantu nga ngaba ku muceere sukaali naye maama obusobozi munnange sinaddamu kubufuna naye insha Allah Allah nga mpadde obulamu njagala nziremu nsiibulule ku bantu ogulayo osu omuceere gwo kiro kikumi sukaali wo kiro kikumi n'ogulayo obuttaawo bantu n'ogenda ng'obawaayo ku muceere sukaali nze abantu b'okukyalo kyange era baali bammanyi maama ibula siibulula afunye kiro y'omuceere afunye akadomola ka butta afunye sukaali naye alhamdulillah naye nga mwalabye basiraamu